Tugenda kulemera ku mazima paka government wene tutta itumale ote ja kuta milioni 10. Yeah. Tugenda kugalemera ko mpaka wetu narekera okwogera batutta. Nenga twogera kintu kimu kyokka mazima. Ii. Kekanyiriro kano nodda ku mazima. Tugenda kubyogera mpaka tudimandinge be mudimandinga nga mwabatadda waite naku nga satu mubajeyo nti bafudde menga mwali mwabatadda tumala kwekengera nti wano wetuli mwakusigamu abantu ndineje tukolera emoto kamuzi kube ebifananyi muti intimidating jemono kaze tuvuga namba pweti musimanyi nti tuegeneze tusirike tuja sigala ku mazima badai kwenda bandange nina kula kapinyo kato kapinyo kange sanzenge nina kuno nyachikumi neni nina kunyinji nyo nena kunjo obudde bwe tuyonona nga tuogera ebintu bino ku internet abambalo za tusasulwa tuogedde ebintu bino ku internet ebanga dene abantu balo za tufuna mu sente nenga tuiwawo mubiri twava ku blogging wa kusaba obusawo bw'omuchere twadda ku facts kuba Uganda yeye eteroddwa mu aba mafia abatira ddala. Ova ku mafia complaining anti penge wache wagwe baluwa si wasula. Kuba penga bakubange wagwe baluwa ze wasula. Singali ya fadanga mamulesa daba na simu siru. Ova ku mafia. Atege ko omuntu wosula ku Bulaya. Ngalinda mu kyabaita mailbox mu ka box mu basula mabaluwa. Aga jemu aga some. Nganonya security number yo. Anonya bikwatako kwakwendi ova ku mafia kutulirirawo nazayo report ntono tasula wano bana basajja babi ova ku mafia eh ova ku mafia agubirire moto kwa jovu ganacho juku betufanyi kubama manyi wano wabirawo kamero jaku manyati baji kubide wano ugene mu muziki kamera zinonya ni yakubye kifana nyecho na jinonya ku Google toba de wano tamu za video yenu baba se nyiga na nyowe na babu blog obutobo aka jobu siri wano obumeketa amanyo twali wano lwo mukaga nafuna simu wa mukana ibamuita lumbuye. Nangama penge tebi gata. Nemu gamba bitia. Nangama bitu yon tebi gata. Tubi gata mtu nabi. Tuwa kwa ze vidi ye gulo. Sina kwa sa gulo luna kulio luwede. Etu sababa ntu basatu. Kula hivu vidi yo. Kuma wano wajoo kujama. Sama tunja kuila baku NBS. NBS ajja kuita abantu bogere politics wabamba da masuti mu front line bagere nega abantu batta abantu. Government yale yaya chitegera ati amazima kamera ku social media wanawe gali. Abamba amese propaganda. Omwami na ngamba tura tetuba dukola tugatte ebintu bino. Ngamutufu mulimu abantu abaze ba missing nga abantu ba amanyi mu gwanga. Nenga teri amanje bali abamu kubobe twatoso kubira nga tugatta ku live video jeri sina jija era ensasa geja ni se mu government otegeera nti ndo banabana bali kubya dala otegeera nti banaba vubuka batanze ku internet bya dala nti ndo busawo bwo muchere te buba mala bali ku mazima ngina kusoka okulabula omuna Uganda ali wano yenanga akwata information yange akwata ifanaji bo muna Uganda activists na kube moto kabantu babavuga nti gweze ne wononzi sa ngukwe kasa government ekulabwe eti nti gwe nawe bana tayiko gatte bya pengenga tebigatta
Nae government ya kuja. Kwa guwaba wade information wakwe wade omulimu guwa kutemula. Nae baino kufunia ya kutemula musipio. Ulewa batso mkwa kutemula banna majie. Olo guwa muntu wabuja wayo buhi information yomu na Uganda aliwa nukubulai. Na hera mbalamula. Tucha aliku mazima. Mukubanja, benazo nkula musiza. Mukubanja kwa tuwabanjiza yomu muntu mwamulabi. Batu gambie mbulero. Nziramu, mbu, lero ze mbu yaga. Video kweli. Hama mumba laba ne mukomenti, muga mbono propaganda. Muganda wange. Waliwe bintu ebi mbube mwino kulaba na yugena nga sibia. Bino tuja kubisa nga kutivi. Natinga mnibu na babi manjine basiri. Seno sora kubiyo gira bia adresi ya kumpewo za TV. Teba genda kubiyo adresi ya temuchi subira. Bati iladdala. Waluje baita blogging wako sababu cha wabwe mene. Ne blogging wako bikula abantu wa maso ntiono bamu tada. Abasajja bategedde bya ddala. Bamuwanze. Balangiridde nti yafudde. Nekira kye mbagamba baganda bange. Igwe wali mu famire y'omusajja gwe bayita eriko ko gavana we Uganda mutebire nawe walanje owo. Twasabye basatu. Omu bamuwanze leero bagambye afudde leero. Mbu afudde leero. Twagala abalala babiri. Bo baliwa. Mwali mwamu tada. Mwali mwamu tada. Sajja mwete mwali nansonyi. Nzenda kaka saba sajja mwe mwali babi. Mwase redio ya faye chaya enda. Nese faya mwase redio ya tako kumera ngente. Ngenzi ya mblogging woko kira kubadi bulaka. Njogera kubino bulamu wa genjiwe wo mubili chenda tanika. Tena tanika ze stola kwa kila katikuwa badi mbola kebe ne mbigoba ne nguyi wawo nenga manja nguyi wawo nge mimu tebi gata nsasiro mwana anze sawezo mbwa kulela eni ale mbana buta nseno kutaba generali babu baba za njire ntaru kweka deide ya takubanga na butida kututu machigene maso ntiruani for your life. Mbukulika kafumeto libuloga. Kwa chikenda mumaso. Tukule mulaje waduga. Tukule chikenda mumaso. Mutafari chidi otande kugwango kusinga wabaku bemunda. Rengeji basana wonge nkuku. Echidala. Tunuli ni abajenerali abaganda abasana. Bo general yaba wadu soka tawa zina baganda haba sana huo. Emi iti mino mujia kubienga tiraba mu. Mujia kakasa tatuliku propaganda. Era mujia kakasa. Inche yo government jemula beyo yo musajyo yo government imbinyo. Mbinyo. Tuwa bagamba wanonga bagendo kutayasini. Tenga alimu propaganda. Legavuga. That evening. Bobi yakaba mazika nga driver we tayo. Tipenge propaganda. Tatu chari nabude wa propaganda. Kwa bebe tukula tusasulwa. Tatu chaso wana kudaka. Batu nonya ne wano. Nenga batu nonya government ya Uganda. Rimba di polisi ya Sweden. Echisoka. Polisi ya Sweden. Tasa wana kunomela. Ngogeno kunonyo omuntu ye nambulaya. Ngomuntu anyua mafuta. Buli kumacha tambuli ya motoka anywa mafuta kwa itikari bado nyonyege janywa ama mafuta wawa aganywe de. To sobola polisi to sobola kuno nyamubulaya na kusatu ne kuburua. Nchidamu, polisi to sobola kuno nyamubulaya na kusatu ne kuburua. Fetusa suro musoro tulina abana. Na ye, bate gendebi ya dara. Nchibanunu abana bali kuchitufu. Ate nabali watu kani kubanga bo gerebi nitu bino. Beba agula. Fili tutu wale chifu. Ida maina angale yugena ntigundi ya semune.
Ngifuzi chari mbea badi blaka versus zari. Tufusa tukusaba saja tuwagade Gwanga tulebe deko. Tuwensu kwe gatirebi nitu biafe. Tetuko na mpolisi. Tetuwe na spy na mstata usinta tuwa information. Netu gatabu gasi. Tetuwage na masomero. Abage na masomero. Sinzo tunyiza. Mwemu kuwata sente ngumu na Uganda. Turu kukomu sayi. Bobi biya kugama nche moto kamuzifu gira kumararo. Hey. Fetu asoma intelligence tuwa musomera wa. Na hija sebi nitu elimu tebigata. Okumanya mwati denyo basajja mwe. Okusaba abantu basatu ne muchankala nila uo. Ne muchankala na. Kati muwanze kwa mwabali na bali uo. Na mafia bali ima mwani. Eh? Sabo penga itasula wa inakusula. Penga abakubanga wasule wagwe baluwa wegwa. Omulese abantu omuyise musiru. Gwozitira abano zita abana bange bali echi. Mukuto omusajja mumuwadde omulimu alaba oba ayingira. Tali mulaba nga ayingira Penge. Ajja kudiza bajja kuza lipoti bagamba omusajja ali kewagwe baluwa siwasula. Kuba ekyo mukikoledde emyaka 10 ku Bulaya sigase nafadda. Mpuliriza musajja omu yangamba weebiriremu. Jenkula. Okusinza kubyenda bebigenda maso mu Gwanga nti naba mmwe mubatta. Nzana takubanga kugundi yonna yonna. Wale nakabutida gomuizo. Inze njaga la mungu mechifana nyinga ni mumoto kajemu agamini namba plate yeyo. Nganjirimu. Luwachite musoka kungu wachifana nyinga ni mumoto keyo mafunyo ya gugu. Muchimanyibulu onji nyo. Penga parking wabela zi kamera. Nse parking ambi fofo febe chisiru. Unebo mtu la jena sumu lompira guwagi. Njaga la afana inga nisipa kuteyanzisi. Ndipenge na wamutu mwamundu zimbira mundi mfuga wafuga mbira mbada kwa. Nono jikuba njakuba njakubia chifana nyi. Techisoboka. Nti wimba mwine chifana nyi. Musu musuna cha uploadi nganga penga limu mboto kwa hii. Temuchisobola chite kwa hii. Chorwe songa. Aja kumanya ya chikubi. Kwanze wengenda manyi wune ya banda parking ya unjani ya chikuba. Uloba mnyonye ze miaka abiri. Nga wensura temura ba wo. Natenga munda wa kumutimba gano. Polise nonya Penge. Polisi ye Bulaya Amerika landa ni wawo nagenda maso ngobuza. No mtu ne wabera terrorist. Tesobola kuwa information ebe discreet. Musobola okunga gawaza. Polisi ye Bulaya. Omuntu ne wakwata mukazi. Ne wabera terrorist. Tesobola kuwa information ni mugoji displaying. Ah, u government baiza no jisu winga. Ulabongera mu migration. Ni migration sola kuwa information ya mtu ya jatia. Njagala mbuli omuntu yenali agenzeke Bulaya bagenda kwabayita mu migration. Waliwo omuntu yera kubayinza okugamba nti no information ya leakinga. Era bakugambira kyo nacho yogedde kikoma wanteri muntu talibera yo. Kabere na lawyer walifuna information ya muntu oyo munsi. Bilere ebintu ebimu byetaga bibuusa muntu atambuddeko. Kati chimpa sanyu ngera Bobiwine yagamba nti chimuwa sanyu nti abava mu stoko tebayina jiberamu neza chimpa sanyu ntatemu abali befula bakagezi munnyo mwe muze mu propaganda fetuze kubyaddala nti obulamu mubuse era omusajja gwe twayogeddeke yabanyiziza mu mwanja dente yafudde ani asinze nede bino si byakusinga fetesi twategeddende tikubole tukutalye tufu. Tetu ina munonoka intelligence. Tetu katabuka simintu. Mutebile ya ruwara. Katuwa gala wakubili mutebile ya ruwara. Yali idawa. Famine mula nkoku banja. Bino vya dada. Walu waka selangu omukulembeze wange Bobiwine ageze kuntebe. Omukulembeze ye nabe la sabu jakteli kubibuzo. Engeji afuze mwe Gwanga. Okusingi la dada singaba kwaza. Yes, waluwe chinde chini kuekonomi ye Gwanga nga chisobia. Governor wa Uganda asobola kutestifying ha kuchintu chonas. Ngeleje ba kubamu esente. Baba jenda tuwa kugamba imwaitanga baba mama bange sazi nubali mu California bali yedi balak baku babulati. Psente mekezo mwomusoro ze baba. Na jina yali California niba umuteka kaira umundu waba muochinga. Esiba yate wetambule ya ba mafia. Mupenge wasu wa siwa wagwe balu wa siwa wagula luo address. Pengo gendo umute. Hmm? Pengo gendo umute. Hmm? Sinente.